President wa FUFA, Engineer Moses Mugagama nti, Uganda okuwangula ekikopo kya sekafu omuli n'abantu abali wansi w'emyaka 17, saako okulaba ne Uganda yeso genza nyeza akamalizo mu kikopo kya Africa 2019, kyetaagisa okukola ennyo saako okugatta obwongo. Mu ngeri emu, agamba nti obukiiko bwonna obwassibwa bulina kuvunaanyizibwa kyenkanyi, ku biba bivudde mu mpaka so si kusonga nne mu buli ttiimu z'eggwanga, ng'abavunaanyizibwa bwe bukiiko obw'ekikugu. Akechisawo akalabirira timu sako akamawulire. Tusubira nti tunachikola munge timu kijja kwanguwa okutuuka ku kigendererwa kyaffe. Mpozi nekirala kocha alesa programu ye biki byayagala bibenga bikolebwa naddala nakumeka tuyingira ddi mu kampu tukola ki. Kyensuubira nti byonna byonna bwe tunaaba tuyitegese tukyalina obudde. Ekibiina ekifuga omupiira mu ggwanga kyolekedde olusozi Gambalagala omuli okutegeka empaka za sekafe ez'abali wansi w'emyaka 17 n'okuziwangula. Okweso kenza nyeza abali wansi w'emyaka 23 eza Olympics okuddamu okuwangula ekikopo kya sekafa n'okweso genza nyeza okusunsula mu kikopo kya Africa ekya 2017. Mu birala mulimu ekikopo ky'ensi yonna ekya 2018 mu mpaka ezinaabeera Russia saako n'ekikopo kya Africa ekya 2019 mu nzannya ezinaayindira e Cameroon. Naye byonna tetusobola bitukako nga tetufunye support okuva mu bawagizi, support okuva mu government ne support okuva mu basponsa baffe. Basponsa baffe program bajagadde government omulundi guli twakolera wamu nayo, tusubira ne ku mulundi guno tujja kukolera wamu nnyo n'okusingawo. Bo abawagizi baffe twagala babe bakakkamu bagumiikirize, kubanga ensi ezitusinga mu Afrika nyingi ffe tugezaako okuziyingiramu naye abatusinga bangi. Wano akakiiko k'ebyekikugu kalagiddwa okufuba okulaba nga tekabaako ttiimu gyonna gye kanyooma mu nzannya ez'okusunsulamu mu kikopo kya Africa nga buli mupiira bagusamba nga gwa fayinolo.